mukama nanga babuzaako buli omu wotulabira ne woli kitundu woli wogamba nti zono wendabira Shifa wonna wotegedde Star TV oba wonna wotulabirawo ku mikutu gyaffe gya YouTube ne Facebook mwe bale kubaako mikwano ntandika nga buli omu mubuuzaako mwe bale kutwagala mwe bale kufaayo mwe bale kutwesiga abatutuma thank you so much era nga sinayongera wala ngenda bagamba nti kina beauty clinic omukyalo oyo y'omumu trustinge n'ensusuza mmwe mikwano si bino byakwerusa n'obeera wenna wenna n'ofuuka nga kinedda kinakolako ayagala otangalamu ayagala okumyuka obeere nga mukyotala ayagala okubeerawo nga jaskini eri nungi black beauty mukalayo naye ng'olabika bulungi naye nga tolinaako luntuntu lwonna lwonna ku face tina omusanga ku +256772062509 mu contacting enamba yeyo awo ku screen mu contacting tina omwebuzeeko nti bannange ninza ntya okulabika obulungi ogenda kuba mugolo oyina pato oyina mukolo yagaoberawo just ng'olabika bulungi tina mu contacting ku lw'ensusu ennungi omukyalo oyo ajja kubanga abayoyota olunaku lwaleero tugenda kukola surprise era nga tubadde wano tunonya ebirabo twetegeka tumaze bipakinga tugenda awo erubya ku Georgina Garden awo wennyini nnyini nnyini awo makaago ag'omwami oyo mwami George bwe tugenda okubanga bwe tugenda obana tukolera surprise yaffe nga mami chief oyo omukyalo oyo ow'ekisa omulungi oyo bwe tugenda okukolera surprise nga era bangi abakiyimiriddemu bambi bawala be ne begatta ne daddy ne bakukuta waliwo ne best friend wa mami ali e US mbanyi mugenda bamba manya maaso awo naye nga mbawala be mulimu Jojo mulimu Becky bangi nnyo mikwano naye nga saa balisayo nkuba yine yatandika ye twagala tudduke tukikole mami basose mujjawo kewaka ne bamulimbalimba ne bamugamba mami kubanga baadde balina okugendako mu chachi babasabire special service yabwe then bakomewo ewaka naye nga banyinange bwedda bamubuzaabuza tusobole okubanga tweseti nga bakyamubuzaabuza bamugamba mami kati mulindeko daddy mami mwongereyo mami mubuzaabuza bwe tumugamba omutwalako out buki kati katutuuke tutuuke eka tetulabe ki ekiddako awo mukusabire surprise ebeere nga surprise nte bagyonoonye nga bagumidde ekyama twate mami naye tusaba kimusanyuse mujja mmanya abasse ebisingako awo mikwano nga maze tutuukayo naye nga mungoberere olw'embeera ya kadde kubanga twagala tudduke tube nga tumusanga mubeereeko temuvaako mbaagala nnyo naye ezo surprise zataka tazireta hatataka ondina nze Okay, mikwano abatulaba usatibu programu nsomagala usurprise your loved one eno yonge najibaweereza nga bweri naye kituufu abagitegese bagyonoonye nga bwe nabaganga bwe kiba bwe nkibawa abategese surprise bennyini bagyonoonye balina excitement be bagala bagule geeti be badduka surprise be bakola ki naye katuweeyo ebirabo mujje tugende kuba surprise mwajone nedda n'abatulaba ku TV mbagambi n'abatulaba mbagambi my mother happy birthday mami thank you nakisobola
Ne ngate mwade katebe watula. Ian bring a chair. Surprise. Era de sebo. Mami, happy birthday. Thank you. Mm-hmm. Yeah. Fetuali, I was somewhere over 2 months back. Two. Mtunajia na ngamba, tuina hero wa fe, tuina magara wa fe. Mtuwaga lukole, that's a prize. Nga wetero, botero, botero laba, botero bikola kusta TV. Neba ngamba mu, surprise yo. Nga yakuba olero. Nego subira idea yali yani. Yali mami. Oza idea yali yani. Bala bikabanji. Yegatta. Anti tebasobola kufuna kirowozo mulundi gumne mbabanji. Waba wa planninga. Waba wa planninga na government for sure mami deserves this. Deserve something else. I want to change to HT. Kwa nange yaso abanga na contacting ibu wabo na. Over daddy. Nti over daddy eh? Over Jose, over Tina. Kodiyo katuko zebo na bo na. Aba mention nita tayagala mwa gana, anyiga. Over Betty. Katiba nange idea yali yani. Mami ba muitile mchajia chitia. Kubanga mne batulaba ku Star TV program yitiba we unyiso mwagarawo surprise your loved one. Zaya chilete chiteso. Yeah. Ani go mutebye. Rebecca. Rebecca yalete chiteso. Yenalete chiteso. Asembera wano. Nesoka tukubamu awo obulowozo na inga sente. Tuino soko okwegattagatta ne tulaba chi. Tunachitambuza tuchya ne tugende wa daddy na ine tuchimuyitira much buying. Na ne best friend wa ali bweru ali US naye ne tumubulirako naye na jibayinga osalawo ne tukubira simu yebuna kuri okay ne sinka nono jojo mpaka lero luno ngabagala ku surprising abaina ensonga zaabwe dwachi era one by one ebirabo bibaawo ne one by one bagenda kwogera ku mami ebirungi bye you can entertain her, you can sing for her, you can do anything. Mubiita byangu obadde oli ali ku pressure wangamba batuuse daddy akoya ayagala kuddaka kati oba mulimbe kyekirala tomusindikanye ekiguwa kijja kumenyeka mujje nga muyimba happy birthday. Yeah, mommy. Happy birthday. With happiness. To you. To you. Happy birthday, dear mommy. Uh-huh. How old are you now? Hey. How old are you now? Hey, job to. Happy birthday to you. Happy birthday, dear mommy.
babuza, how old are you now? 41. So kati buli ali wana ine ensonga aina party ye yokoze mbulamu bwe as to why bayagala kino nga balaba okigwana. Bagenda kuba buli omu atubuulira ensonga ze. Mami nze mpitibwa Nakawombe Shifa Hope. Kola program eyitibwa Wewe Omusa Omwagalwawo. Tugwa ku muntu ne tumusurprisinga. Bakwagolayika wasensinzeewo something. Olw'ensonga abakikola bennyininyini tebalina bugumiikiriza. Badduse ne bakusurprisinga tebalinze kamera kiki kya parkinga buli kimu. Oweka we suspected something of course. Noyinza oba si byonna nti wabisuubidde nga bwe tubikoze but at least ndoza wafunyemu that field. Wafunyemu that field nti waliwo ekiriwo kirabika. Kuba abantu obalaba embeera, mbeera kizo walabye, ezitali za bulijjo. Obwama bwama. Nga bakola obwama naye ate n'obuwulira. Nga sibuwulidde naye ng'obwama bususse. Ng'obwama bususse. No subirachi. Yanga miande tle wa photo shoot. Yangu ande to wa photo shoot. Kondo wa photo shoot oba yati. Emugamba ziri wazino zenda ba kuba mikolo. Gwe yangu wayo ku church. Nenga nange ninda ba photo shoot sibategera. Okay, kati mbadde nsaba tugende tulete ku birabo kanfune wa batono tono tulete birabo bya mami. Then buli omu agenda muwa message ye eya birthday. Okay, mikwana batraba ku Star TV program Wewe Omusa Omwagalwawo surprise your loved one. Katugende tube nga tulete ebirabo bya mami. Jojo surprise ya jononye. Era bwento bwengendo jiba waso Jojo ya yononye surprise. Yasanyuse nnyo no singa sicho. Aduse achamuka si ya yononye surprise. Nze nategedde. Nze namulabiseho. Naye nga bambi tukikoleddeyo. Omulabe. Ola itwa yetwogera nga gamba. Teba. Nofuna w'omukendereza nga. Okay, tutwala ebirabo ne maama nze kampite wo nawo bajje keeke ezitowa bulala. Five cake gizo basi. Lovely. Wabe watu wakali akameza. Kanange, thank you. Biro. Aha, munku bya surprise kanganga. Aha. Buli omu mami ayina ensonga ye lwaki tubami tugenda kuba tumwanjulira bino ebirabo kino kirabo kyo tali kamukwatirako metro mami nakyo kirabo kyo we love you mami. Thank you, Banange. Keki zonna zino. Zonna. Kino jamu tulabeko munange. Engeri gye babintika mu mmotoka. Manjagala balabe bakama bange bano. Nti byebyo bwe batyo babitegeka. Kino surprise, kino Bagambie, we love you. Bagambie, we love you. Hey, mom, happy birthday, please. Always know that we love you and appreciate all the great things you have done for us. We want to wish you a sweet and a very colorful birthday for you, the world's most extraordinary mother. May there always be a smile on your face from your little kids and husband Grace and Becky. Nibagamba blessings follow you. We love you. Aha mami no mojamu kotulabe.
Thank you. Yes. Omwe nga bimweddeko bakusobedde mama yes nice. A nice one thank you ebirabo binyuma okulokola birthday buli lunaku lunch ati nno balina bagye bakutwalako sikyo balina gye bakutwalako from hiyo zalwabadde terunaba batuwe bibye kati tugenda sala keki yaffe bino tubisumulule batusembereze ku kaso kambe sowani tugenda sala keki omukolo nno gukyagenda maaso waliyo enteekateeka endala tuzirinze nazo muzirinze muli reddi abasimbye layini mututegekeddewo ntegekaki ngenda tuyimbiramu naye nga mami buli omu kakuwa obubaka bwe obwa birthday buli omu ayina ebimuli ku mutima tutandise naani tera nnyo okubagamba nti tetukitwala for granted okuba nti omuntu awangaala era tukyebaliza nnyo katonda kwaliwo abafudde yangaganyo naye ffe tuli bamukisa okubanga otuuse kwejo emyaka ate ng'okyali mulamu so twali tuli awo ne tugamba naye tunaakola tutya ku surprise birthday eno nze ne mpandiika ebyanje kyenyinza okugamba ebisinga yali my idea beki naleta idea ya shifa nebwe twatulamu nembabbeki aliwa hao beki bo balera bashifa oyo faani nendabanga ababya kyagadde so ffenna ne tukwata buli omu akasente ke yalina mu nsawo okulaba nga kituuse wano eyantu grace ye yagiguze so tukwagala nnyo keep growing and glowing thank you so much wamukubirako mu ngalo yes addako tudde ku daddy oba okutukuza ebali kubeera maama mulungi era bino ebirabo byetuleese bivudde ku ntobo ya mitima gyaffe otubeereddewo nnyo otwagadde otukoledde buli kimu ne kwotamanyi muno tujjaka kusomesa naye nga mubireese tubireese ojja biigalwa mpaka thank you who is next amanya nze mwoya linkoni olunaku luno tulutegekedde ebbanga efini ng'ajja ku mulimu eri mu ofiisi olina kirayanti kundeeta sente ng'emikolo gimuwuuba tinanaani nebinakukola mu ura nga musolooza ngaefini maye gyaba yakampa akasente bwati ngaakanona sente ezo nzwaddeyo namutima mulungi mami yeyatukuza wagadde tubeereddewo nazekimami webale kutukuza webale kutukuza natulina empisa tuli bantu bakozi webaza nnyo amina thank you so much who is next jojo emikolo gikuwubye ngenze josephine naisanga bamanyi nga jojo omukolo guno twagenda ogutegeera like 2 months back netusalawo netugamba tugendagenda neshifa nembeera
nembero msorozi wa sente. Nema nema nani mateka pressure. Paka sente reserve video. Nampo negenda maso because we love you mommy. Tuwele deo. I love you so much and I'm happy to be here. Wango mkolo kubade kujia kumsanga mu Kenya. Na ye ndi so happy okubera wano. Tukwa ganya wano. Zerebi gambo vya mpede kota. Kachiko juki la kumami neka kusesa. Anything funny about her. Tumuidamaze chilo na atubuma. Na wabuma eh. Katuloka juki loseka. Ok, adako. Mm-hmm. Mama sandals. It's okay. Mm-hmm. I'm resourceful. No. Bichanga kubera okubera okubakira mami. Eh. Sanga kusomelo. Wow, yeah, by the way. Kukuba simu. Eh. I'm very happy to be here today. I want to say thank you for being there for us. The guidance, the support, the care, the love, everything. We appreciate you so much. We love you. Happy birthday. Thank you. Okay, Bana etwanguwe. Amanya gange, nze muntu esijejina. All I have to say is, mami, thank you for tukusa bulungi, otukuziza nga tuli bampisa. Today is a very special day in your life, so we want you to enjoy it and celebrate it very well. Thank you. Okay, gwe kenyini. Manya gange nze Musewengu Ian Gabriel. And it's also the truly holy day. Musewengu Ian Gabriel. Musewengu, okay. Badi twa de kaga ko bazanyu man mami otwele deo. Omere deo nyu. Mndadi nkwe bazanyu mami. Simani ngija ko bazam. Ninja gara ko bazo kuba kuto yo mtima gwangi. Bale kumbere rao. Mchimche nkoze mami bale kumbere. Nokola kudalu. Mami ni dadi bambirido bampa de guidance. Okay. Kati mwana mwana. Hey! Waliko mwana mubi na inochi manya. Yeah? Like chiche chovularu cho wakola yecho. Choju kila katino gamba iyo bana liko ochi. Bindi. Kwa inza na kumenshoninga. Mwenye nalaloke waza mami ni dadi. Kukumpavula kati menchuse mpisa. Eh? Nalaloke waza mami. Eh. Mami bakweba zizani dadi. Okay. Ani adako. Iya ni kwagaddeko kogera mazima. Ndesa yono ni ingatozo. Amanya gandhi. Zewa vile Margaret. Nebaza nyo mama angu. Kubela anga medeo. Mugulichimu. Medeo mbulunji. Ela nsaba. Tino mkama. Asolo kumwa hahatili desires. Nebaza, ankuziza, paka wentuse. Ilache manya chankuze, ilache ambele yao. Nebaza, obula mkama mbwa muwade. Nsaba mkama yungiro kumwa obula mbulunji. Amina. Amina. Okay. Noela. Oja kugwasha na... Manya gange nze namukose Noela gift. Namukose Noela gift. Yes. All I have to say is thank you mommy for bringing us up well. You've done a very good thing in our lives. Nice. You've been there for us. You've done a very great job to be our mother. If you weren't there, no one would bring us up well as you have done. Wow. All I have to say is thank you and may God bless you. Thank you. Thank you, Noela. Okay, Baba Deyo. Ategwe. Yes. Amina. Tweyanziza. Daudi, come and say something.
You get a conyo? Happy birthday, my girlfriend. Girlfriend, wangi. Mama wa baby wangi. Tukuze. Tuanjude. Tukuze mbaga impeta yeri wanyabu. Aha, nembaga tujikoze ni tujimara. Abana bonna abakuziza bulungi. Mukyala mukambwe naye kituyambyeko. Nti obukambwe bwa mami butuyambye okuza abaana obulungi. Webale kuzaala baana abo n'okubateeka mu mpisa kubanga si kyangu. Abaana tulina bangi nnyo kati ate tuvudde mu kuzaala abaana tetufuuse bajjajja mutiini. So tulina abazzukulu. N'abaana baffe mukama atuyambye weebali abamu bakyale ku mirimu tebaliiwo naye nga nze mwebaza olw'okukuza n'okubeera mu maka nti mukyala mulungi agenda n'akola n'akomawoto n'alabirira abaana be nange n'andabirira n'enywamu akenge kange ne kamunyiza naye mugamba ndekaako nange ngeesigaliza enjira nkoonamu kati awo si tewali tabu yonna nabo weebale kukula nakutuuka myaka egy'obuta abaana baffe mwebale ebirabo byaffe bye mutuwadde mwebale nnyo ebirabo bya mami naye nange nali mu ofiisi muwala wange Josephine najja n'angamba daddy twagala kukolera mami surprise naye this time si yagenda obawa twagala kuleeta sifa akwate vidiyo awaka akwate mami mami ayogereko gyali ekituule abanga kyetwagala nemubuuza sente mmeka n'angamba nja kubuulira kati n'akomawo n'angamba daddy bagala yakakadde nemugamba naawe sente nyingi ezo sizirina nagamba tuze twagala kati bwe tukusalire kakadde naffe tukyasonda ate nyingi nagamba fine genda mu banko ogyeyo sente ogenda osasi nagamba ntulina omubookinga kunze ngamba tusasulenga Friday ng'omukolo gwa Sande nagamba nedda oli wakubookinga abalala bajja mutwala tuwe sente era yadda ate nno yatuuse ng'amanyi neerabira nagamba onzijukira omukolo n'ogenda mbaaandi batusapulayizinga nnyo banange yange yaliwo nga nnya January this year birthday yange surprise era omukyalo ono yakirimu n'abaana abo bonnanakukuta bakukuta tetwadde yangambako kantu konna naye at least ye bamuwaddeko kahinti abaddewo ng'amanyi what's coming nti wajjayo abagenda omukuba ebifaananyi tewabaddewo nnyo kyakutya nnyo I think she's okay your heart is okay naye ng'asanyuse mami osanyuse bakwagala nnyo bakulowoozaako baana baffe mwenanabazzukulu mwebale byonna bye mukoledde mami happy birthday nyabo thank you daddy ataddemu omukono amiina balaba essanyu mujja tusale keeki kati katusale keeno for now okay we go basire queen tebakamanyi okay kati katusale cake okay we count from mami we count from mujye mukwateko come this side mami we are counting from 41 mujye mukwateko 20, 10, 5, 4, 3, 2, 1, 0! Happy birthday, dear mommy! Happy birthday!
yanze nyetwe yanze. Mami, are you happy? Very happy indeed. That's nice. Yeah, so nga abikugwa kesanyu eri kuyitirira. Eh. Pana emunda ze surprise, munda zo mtimo omulunji. Nange nja ku revenge. Eh. Mami ina botumira ka batali wano. Nache intu bambi. Mani ayi bademo. Eh. Naye taliwo. Kasta ku ali ku Star TV. Ku YouTube. Alaba. Ship na baba kibaddemo abala nga tebaliwo. Eh. Nabo twagalo batumirako. Auntie Grace ali mu US. Anaye naye akoze kinene ne keki gyatuwadde endala. Tweyanza nnyo. Anaye nawe shifa. Yes, I met her yansanga kuduka 2 months back. Sanyufu nnyo. Mukamera nnyongero mwebaza. Kubanga sikyangu tetukitwala nti kya bulijjo. Yes. Nkya ino kwongerako omwaka omulala. Naye bw'olaba ng'obutuuseeko ng'ate okyali mulamu. Oba olina kumwebaza bwebaza. Amina. Twagaana okwebaza Michael Matovu n'atuyita olubaga mu church ne batusabirako. Ne bwe twongera okwebaza n'abakyaki y'olubaga bonna nga ebirala byonna baabisiba naye ate ne tufuna chance egendayo ku lunaku lwaleero omwami wange n'oteekayo mass intentions neyanza nnyo mukama akikubalire. Amina. Tweyanza nnyo mami, tweyanza ege. Kati bannange jojo jangu savinge keke. Abantu balieko ku keke. Entandikwa ya keke eno mpaka mweyongera wankozi arena arena. Yeah. Oziwulidde nteekateeka. Mweyongera ku arena for more celebrations. Banange naffe tweyanziza okutwesiga jojo ne banno bonna. Thank you. Ne mugamba nti Shifa ne Beke yaleeta ekirowoozo. Webale mune kundabanga kuba towandikibwa wadde nga tondaba. Tweyanza nnyo tweyanzeege. Mami kasoka alye ku keeke n'abalala. Musoleetayo pleeti endala ne babateerako. Leetayo pleeti endala babateereko babasaavinge. Okay, mikwano yita ku 0782-101569, 0702-562157. Ani gwe gw'otunuya n'ogamba nti bambi omuntu ono yambeererawo mu bulamu bwange, omuntu ono njagala musiima, eno sho byekola. Twetako bantu balungi, abakola ebirungi, kubanga muno oba tewakola birungi. Era tetusobola, tebasobola kuteeseza kintu kirungi bwe kiti. Era kino baba kyagaliza omuntu eyakola obulungi nga baagala bamusanyuse. Bingi nnyo baba bazze babikola nga bamusanyusa. Naye nga bagamba bane tukoze tutyo going extra. So thank you so much mwena mwena abakikola, mwena mwena abafaayo, ne mukitegeera mu ngeri ennungi. We do appreciate. Nabagambye namba y'essimu ku Star TV onakulala kubiri ssaawa nnya ez'ekiro, oba ogenda ku YouTube no subscribing nga weewu nsomagalawo surprise your loved one n'obeera ng'olabira okwo n'ali mu nsi yonna n'omugamba nti bannange tosubwanga Shifa buli lwakubiri sheebeerako ne ku Facebook streaminga live kasito olikinga page yaffe weewu nsomagalawo. Thank you so much. Wento ngena kubanga mba sibula nsigade ndi nakaombe Shifa Hope mbajukiza nti Tina Beauty Clinic. Daddy never banage. Yo. Daddy nawe agadde omu. Nawe agadde akifiringe. Okay, mikwano mwebale jo. Nashifa mu okuke. Nasibye. Yes. Nasibye nze leero. I dedicated this day. Okay, mwebale nnyo mikwano, mwebalire ddala nnyo nze bwentyo ngenda kubanga atemba siibula mbajjukiza Tina Beauty Clinic bannange ku nsusu zonna zonna mbalabe biki. Omukyala Tina abeera akutereeza olususu bakuwagaziga agabi ne gakwokya biki byonna Tina abikolako mikwano. Mu contacting enamba kweri ku screen oba oba togifunye era jangu obuze Shifa nti nfuna ntya Tina Beauty Clinic. Mulopere ensusu zonna zonna ezezaagaana ezifuukuse byonna byonna ebikusumbuwa mikwano. Ajja kubanga akutereeza bannange bye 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 bye.